Still mumbera ngawe zigenda maaso mu ggwanga lya Uganda abantu bangi nnyo bavudde ne bayogera ku mukwano gw'abantu abangi ennyo. Yes, I know. Naye waliwo akafaananyi leero kenkedde okulaba ku social media ak'enjawulo. Akafaananyi kano kabadde kakwatagana ku ngatto emu ng'erinnya Bisooto, ng'engatto ya white nnyo, era njagala okwebaza omukulu okuva ali mu Daily Monitor amanyiddwa nga Lawrence Ogwanga. Lawrence Ogwanga ono aposinza akafaananyi ne kanzijukiza kyali wange gwe nali nnyo kyaliwe newankubadde ennaku zino tukyayogera nnyo kiri awo because omanye embeera ekyukamu. Naye nga mawulire ekigengezaako kugamba amawulire gakwatagana ku mwana muwala amanyiddwa nga Momo 19, mwena mumumanyi bulungi nnyo, Naluwooza Maureen, era ng'ono munnange abadde mu entertainment industry for quite big time, naye nga akomyewo ate nate reason being muno Momo ono munnange wabadde bibadde byogerebwa about olubuto nti nno yafunye olubuto naye nga tebamanyi olubuto ddala olubuto lwani, olubuto lwa Dax Katero Sebunya oba lwa musajja mulala. Ontegedde nnyo abantu bagamba ddala ekituufu kye kino njikayo ne ngamba lwaki sikuleetera amawulire gano n'osooka okuba ngaogategera. So Momo 19 ono munnange okuvannyuma lwa muwala ayavaayo n'agamba muno ono yamubba almost something like 6 million kubanga amutwala mu ggwanga lya Take ate abeere ng'asobola okuba nga yeekola ki yeekolera. Ebyo tubiteeka ebbali era kampani gye yali akolera emanyiddwa nga Nabham etwala abantu ebweru nayo neevaayo neewa ekiwandiiko ne tukiraba ne tugamba okay maybe just omuwala yali anoonya bibye oba baali bamuteze. Twali tukyali awo mwana mulenzi amanyiddwa nga Sebunya nga ye mwana mulenzi amanyiddwa nga Dax Katel era nga mumanyi mulungi nnyo omuyeruba n'avaayo n'afulumya akayimba ng'ojja ku kali ak'enswa zange n'avaayo n'afulumya akayimba wakaddako esobayi bakayita batya kenakuba mwano keyakolera ewa Digibawa kenasampolingamu sikajjukira bulungi namwe mukanoonyeeko. So yava n'afulumya akayimba ako naye nga akayimba ko agezaako era still kwataakinga mwana muwala Momo 19. Momo 19 n'asirika teyakola ki teyayogera kigambo kyonna wabula bukyanga bwanga bwa mindi mwene n'abagoberera omukyalo ono ku Instagram ye n'abamugoberera ku Facebook. Omukyalo ono kirabika muno obulamu bwe bugenda butereera every now and then ate nga bayongera okuba nga bukola ki nga butereera ddala. So Momo 19 ono yavuddeyo n'ayogera ku by'olubuto lwe n'agamba bannange just ali mu kulya bulungi, alya breakfast n'alya lunch n'alya yawo kisalabudde olweggo n'alya ku fruits n'alya ne sapa. N'agamba muno bw'obeera mu mbeera ennungi nga si yakunyigirizibwa oyo weyongera n'okola ku mubiri. N'agamba ate ekirala mu musaasire jimu baaziggala sawuna just agikolera waka katalina kimuzuuza talina nnaku tamanyi talina musajja agenda mubuuza wasuzeewa wabaddewa kwegamba. N'agamba ye anyirira bunyirizi okitegedde. Tusadde bagamba simanyi ali lubuto simanyi olubuto lwa Medimo mu South Africa simanyi lwa mugagga omu ali side zeye Dubai ne bagambye mujjeko olunderebu mumwesonyire ddala ate ekisembayo musinikire muli ebinnyo byammwe because ye obulamu bwalimu bwe bulamu bwe yalinganga aloota wabula agenda kuvaayo yongera okulumya abayaaye n'okubalumiza ddala mu mbeera ezikolaki ezifanaganako ngezo. So awo nyini era n'omukyala amanyiddwa nga Rema Namakula weyaviiriddeyo naye ku by'olubuto n'abagamba bannange mwenna abamubanja omwana mwamumutuma Mweterezze kiki ddala ekituufu ekikwati ekibabanyisa Rema omwana. So Rema Namakula naye yavuddeyo n'ayogera ku by'olubuto lwe n'omwana we n'agamba era actually yabadde yanukula mwana mulenzi amanyiddwa nga Ismail Access. Ismail Access ono yabadde ekimumwanukuza because Ismail Access yavaayo n'agamba nti Rema mumulabiraawo naye tajja kuzaalira mwana mulenzi amanyiddwa nga Dr. Hamuza. Ntugamba Ismail Access gw'atali gynecologist atali musawo lwaki okirowooza bw'otyo? N'agamba nze mbalaba Rema oyo amatyampi alina mangi nnyo n'amasappe nga kwotadde ne mwana mulenzi ne mwana muwala amanyiddwa nga ddala Nabatazi. So mwagiraba nga tugibaleetedde era omukulu Lawrence yaliyo naye nga Momo 19 ne Rema kati ke babaza nja kuba still nzija mbere nga nkola kinga nkikutuusaako naye nga ye ebyolubuto lwa Rema mya wabula ye Momo 19 nange nnamu akakunkuna kubanga yabadde akola ka video kano wano ewati wano wadde wakubakuba nnyo ate bakuza batukula batugamba nti omukyala bolaba wano ng'etumuusize zikuba nnyo kitegeeza ayinza okuba ng'alina oluki ng'alina olubuto. So mu nsonga bwezi kyondowooza katulabe ku bya Momo 19 then thereafter we shall be going on with more news. Amanya yenze King Smith wano wenyini ku CelebJazz. Ebiranye za ssente mbayimbi
niba promoters be Uganda zikyagenda mu maaso yewe enjogerero omukulu amanyiddwa nga Gerard Kiwewa aliira ku SCO naye bannange katumusabire abeere ng'ate addamu nabbulukuka oba naddamu ne babeera nga bafunibwa bulungi nnyo naye ng'amawulire genkuleetedde kwe kuli amawulire ga mwana mulenzi amanyiddwa nga Edrisa Musuuza w'enjogerera yamaze dde okuba nga adduka ku mugole we era ng'omugole ono kigambibwa okubaamu nno omugole amanyiddwa nga Belinda oluvannyuma lw'okuvaayo n'agaana okuba nga addayo mu ggwanga lya Amerika mbu Eddie Kenzo yavuddeyo n'amuddukako era nga amawulire genjogerako simala Eddie Kenzo yadduse nga yagenze mu ggwanga lya Sierra Leone gyagenda okuba nga aperforminga ku Fest M omanyi bo baba batadda munnanga ab'esaizi eyo Sierra Leone eno ensi Eddie Kenzo ezimu kuzabadde ayimbamu for over I think 5 years now era nga festival eno ebeerawo buli mwaka nalabye festival eno eriko abantu bangi nnyo kuliko omukulu amanyiddwa nga Diamond Platnumz agenda kuba performinga nalabye ate waliwo Sam Guy from Congo agenda kuba nga performinga ne mu Uganda balonzeyo Eddie Kenzo nga bulijjo okuba nga akola ki okuba nga naye agenda aperforminge ku kivulu kino naye nga munnange bino byalesewa omugole bino byalese omugole we Eddie Kenzo mu maziga amangi kubanga Eddie Kenzo teyagenze naye ndowooza omugole ono ebimu ku byali abala Belinda yali amanyi muno Eddie Kenzo wanaabanga agenda naye anaamutwalanga naye erabiramu muno ebimu ku lwemu ebintu byeyayogeravayo nayogerako nga bawukanye ne Eddie Kenzo byali kuba nti nno Eddie Kenzo yali nga tayagala ttambula naye ovuiki nange saagala nnyo ttambula n'abakazi abakazi ono otambula nabo ennyo bakulemesa ebintu bingi bakulemesa sente bakulemesa okweyagalamu koso naddala Eddie Kenzo nze muwagira engeri gyali international star washitegedde international act kituufu agende eka side naye nga Eddie Kenzo tukwagaliza bisinga Made in Africa album ekyatambula era nga abantu bangi bavuddeyo kubanga bagigula ne by then Wizkid yafulumiza tuwaze gundi world tour yagifulumiza agenda kuba performinga mitwe naye Uganda saagirabyeko obalwa kuba ebivu lwaffe tebannabikkiriza naye nga naye Wizkid yatadde world tour list era yagitadde dda egenda okuba nga efuluma very time soon Chameleone naye agenda kuba afuluma mu ggwanga I think anytime now agenda kuba afuluma ine eggwanga lyagenda okugenda performing emukaawo wa Malawi yes agenda kuba agenda Malawi abeere nga performinga Bobi Wine yakomyewo mu ggwanga Lawrence yabadde America I think yakomyewo sinabeera sure naye alayika naye yakomyewo mu ggwanga lya Uganda okuba nga addukanya emirimu gye so bingi gye bigenda mu maaso naye nga Eddie Kenzo ffe tukwagaliza bisinga omugole beera ng'omanyi nti nno si gwosoose ate si gwosembye mu nsonga za Eddie Kenzo okuba nga adduka ku bakyala be babeera nabo n'ajja kudda erisi gye bamuzaala east west home is the best naye nga wenyini wengenda okutuusako amawulire ga Nubian yalufulumiza oluyimba baluyita eryato tusaabala lyato yes tusaabala lyato era oluyimba luno yalufulumiza ng'ayogera ku embeera gye yayitisibwamu oba gye yayitamu sayidi zawali ekitalya ekyenjawulo ekiriwo ku luno Nubian yatadde oluyimba luno nga Bobi Wine talulimu yayimbye yekka ku luno era ng'embeera gy'agezaako okuba nga akola ki ng'ayogerako y'embeera y'amakomera embeera y'okuba nga abantu batulugunyizibwa nalabye abaana be bagamba muno be baali mu kutta omugenzi muwala wa Brenda wa Katumba bakuba bali emiggo bannange bulijjo nebintu mbiwulira bulizi Lawrence baba bakulu wabalabyeko mawulire engalo zino nga zizimbye bweziti bakubira emukuba nakko naye nga bino buno buzimbye ebigere bizimbye neŋŋamba Katonda wange Lawrence Mukama nga yatuyamba ffe ntubeera mu mawulire neno no one is safe walaba kiyini kye bamukola so bannange abavubuka abalenja tutwala okulabula kuno mwegendereze nnyo temuyingira nnyo mu bintu bya bufuzi temubibeeramu nnyo mubibeere wala nnyo because sanjagadde kulanga buno obuntu buno tebukyalabikako nga bugeze bonna sanjagadde kulanga amavivi nayo nga amaliba gabavuddeko ku mugongo ekyaga muno babakuba bakuzina embooko zisolido manyi zizi solido za waya zizi teeka ze babakubya bannange embu bannange temunkwata bigambo bikyali byambu so katubasabire naye embeera sagana kirowoozaako so Nubian yafulumira ba beautiful Nubian yafulumiza listi manya yafulumiza oluyimba olumanyiddwa nga tusaabala lyato katusabe oluyimba lujja kukola kasebaga bayinza okugaana oddukuba ku radio kimanyi ng'ennyimba za Bobi Wine zino bali baganye zikuba naye ng'oluyimba lwafulumye lulimu audio abaana people power balansedde okuba nga bagattagatta bu video bw'enjawulo okulaba muno bagezaako okolaki okulupromotinga so yeyo embeera egenda mu maaso sayidi zawali ate oba mu people power naye nga katusabire ebyo byonna bigenda mu maaso ebiire nga bikwaki nga bigenda mu maaso so njagala kuba nga kutwako sayidi zeeyo ewa Nubian ate ne mu people power
osobola okulaba buli kimu nga ekitambula, then awo tugenda okuba nga tusinziira tube nga tugenda mu maaso ate mu mbeera ng'ezo. Tovaawo. Ensonga za Uganda zikyagenda mu maaso era nga njagala okubuuzaako ku mukyala amanyiddwa nga Ajat Kulthum. Salamu alaikum warahmatullahi barakatuh. Ogamba otya? How are you doing? Kansulire oli malidadi sana nnyo. Karantine kutwala eteekawo empaawo. Ab'ewaka bali batya? Lawrence agamba ki? Nga tokyamukubira kasimu. Ki ekyabaawo? Yatega ekibatu oba? Just asking myself. Omanyi omwana Lawrence naye bannange tasaaga. So namwandu wa Sheikh Muzata abasinga manyi nga mukyala we munnange mukyala ayina charity organization oba ayina organization NGO gyayitamu okuba nga ayamba abantu era ng'omukyala n'omunnange over the weekend yavuddeyo nadduukirira abantu b'ekawempe naddala abawala abo abamaama oba basingle mothers abakubidde omulanga gyali era yavuddeyo n'abagabira ebintu ebyenjawulo okulaba nga bibayisaako mu biseera bino ebya karantine oba ebya lockdown era ng'ebimu ku bintu byabagabidde kwe kwabadde akawunga sukaali n'omuceere wabula nga mukimanyi muno teyatumiddwa mwana omukulu amanyiddwa nga Isma All Access yabaddewo mu bujjuvu nnyo nga agezaako okulaba ayambayambako mu mirimu gino. Manyi Isima y'omu ku basajja abasinga okwetega mu ggwanga lya Uganda era nga wano yasinzidde n'alangirira amaanyi ge ne twandigize n'okwagala kwe eri omukyala amanyiddwa nga Kulthum Muzata tuyita Dr. Kulthum Muzata. So munnange mu nsonga nga zino Isima yavuddeyo n'agamba ali mu kunoonya mahale era essaawa yonna Lawrence Isima tugenda muwerekera agende ayanjule Dr. Kulthum Muzata tubeere nga tukyamuyita Kulthum Muzata nga tumuyita Dr. Kulthum Isima All Access. Isima erinnya lye lyaddala oba yaani by the way olimanyi Lawrence je tulimubuuze erinnya lye ntulekera omuyita Isma All Access. Jjajja Ichuli era nga y'omu ku bannamba wano blogger yasinzidde wano n'alabula buli muntu yenna n'alabula Frank Gashumba n'alabula waliwo gaye bamuyita Sheikh Tamusuza n'abalabula n'agamba mwesonyiire ddala Dr. Kulthum. Dr. Kulthum nze ayina omuwasa era nze ayina okumutwala wali ekibuli batuwoowe mu Al Abd oshegedewo nnyo n'agamba buli muntu yenna azanyira ku Dr. Kulthum ajja mujjamu omusera bw'ataamuloge ajja musaalira esswala gye bayita sulaiti zungana oshegedde amusaalire n'esswala y'omunnyo abeerawo ng'azunga buzunzi oshegedewo nnyo. So Isima neze njagala okwebaza Dr. Kulthum olw'okuvaayo n'awa ebintu ebyenjawulo eri families ez'enjawulo bambi yazidduukiridde ogwo mutima mulungi nnyo naye ekyekikolwa bakikola nga bagenda towards Idi Aduha Lawrence okimanyi naffe tugenda kikola Idi Aduha wegenda onosala ebisolo ogambibwa olina okukwata embuzi n'ogigabanyamu ebitundu bimeka bisatu ekisooka n'okiwa abatalina mwasirizi okitegedde ekyokubiri ekitundu n'okiteeka ewuwe waka ekyokusatu omanyi kyokikolera nja kikula okwata ebyenda ebyo bikyonona n'ogenda n'obigabira ki ontegedde bunnyo Lawrence wali club bits at home awanzi Zabafana Zabafana yakubye abantu tune ku tune nemanya mbutuufu Zabafana yamulogamu jeko dogo addemu akuba Abassajja okimanyi Zabafana yakoze performance yabadde y'amaanyi nga nungi natuka n'okuba sebo keyboard awanzi Zabafana laja upon yourself brother, everything is nice, everything the sky is on the limit brother. Njagala okutumirako omukulu amanyiddwa nga Paraso musawo w'omugongo club beats ziyezagwa lockdown sessions ziyezagwa zatusanga abasinga okikuba baali bakamayanja family sicho yaliko Paraso Chameleon ne Wizomanizo yes ne kuno club beats atomu yakomyewo nga Meri Mega Hega Zega era nga kwabaddeko abantu bangi nnyo kwabadde ne omukulu amanyiddwa nga bamuyita Zabafana kwabaddeko omuvubuka amanyiddwa nga Unknown ne Shiba yakoze performance enungi ennyo ne mwana muwala amanyiddwa onogawe kale maama ani Charles Nalubega yayogedde ebigambo birungi nnyo eri Charles Nalubega n'okwongera omutendeezo kwa muno ye yagambye kati bucket list ye ejjudde takyalina mu Uganda gwe yegomba kukola naye kolabo okuva yagikola ne Charles Nalubega kuva buto ng'ajja akola ki ayimba ayagalwa alwana nnyo
asobola okukola kulinnya asobola kubanga akola kinga akola kolabo ne mwana mulanzi Chance Nalubega amanyiddwa nga Oshambada ayimba obuyimba obungi ennyo ng'obwo sakayimba kabwe kale mama is one of the biggest tune right now sicho era kayimba kalungi nnyo Shiba by the naye akayimba akapya kagenda okuta very soon awo akatabwe nnyo so abasubiddwa Club Beats at Home mugende ku Facebook mujja kuba mugiraba ne ku YouTube yaabwe kweri bulungi nnyo mwena abagala okubanga mukola kinga mugira neze performance yasinze okunkwatako yabadde ya mwana mulenzi amanyiddwa nga Unknown yakubye tune yabadde yamaanyi nnyo tune ye eya Bagita Radio Call yes Radio Call nkubira ku simu simanya bambi tongoba njagala kubanga nogwe wange gwendowooza it was a very beautiful voice and beautiful sound yada yambadde white eranga it was nice I liked it and yeah the sky is the limit eri mwana mulenzi ono amanyiddwa nga Unknown era katumusabire bino bigenda okubanga bigwera ate berenga byakabi nnyo so munange awe ngenda okubanga asinzira nkutuseko amawulire ga mwana muwala amanyiddwa nga Rema Namakula guno muliro gwennyini Rema Namakula ne mwana mulenzi David Lutalo bakoza akayimba k'omukwano era nga bataddemu buli kakodyo komanya k'omukwano okutandikira ku Smile nga manyi Rema is one of the ladies abalina beautiful smile wano mu Uganda si asinga but yomuko abalina beautiful smile wano mu Uganda mukwate bulungi kwekuli hugging kwekuli bukissing ne bubedding akayimba kano wonna okawulirako kagenda kuleka kyekimu kagenda kuleeta omubiri gwe okubanga gushanana gushigirira bwe guto kitegeere nnyo so large up upon yourself mwana mulenzi David Lutalo ne mwana muwala Rema Namakula however waliwo abantu abatandise okubanga bayita propaganda ku social media ezenjawulo nti no the downfall of David Lutalo led to the rise of mwana mulenzi amanyiddwa nga producer mwita Yaredi. Wrong answer. Banange sagala kuyomba namu. David Lutalo is one of the Africa's finest vocalists between of all times. Ovanga ku muntu akuba local aba South Africa aba Nigeria ne bamunoonya. Ojuka ina collab ne mwana mulenzi bamwitani ani Solid Star aina collab ne Solid Star aina collab n'aba South Africa collab nnyo zaidi so omuntu nga David Lutalo ayimba band music bwavaayo n'akola collab ngezo just know is one of the Africa's finest vocalists tukati betwina so nze Yaredi music we simutegeera oyembedde ayimbanga agenda okukaaba ayimbanga ali mu nsuwa manyi nedda twalinanga emizindaalo tufabe Masaka wakwatanga omuzindaalo n'oguteeka ku nsuwa Lawrence wabikolako oba ku kidomola nosala kino ntekamu omuze ne gufulumya ki bass sicho kati bwato gundi bwayimba nziri ayimba sibitegeera kuyimbiddeyo akayimba mukirana newulira omwana kwassa ngenda kwagala yalabbana kwassa naitu najire ngamba bannange ono omwana wa tabumu and trust me if a producer tibanya kwebaza acting ni musajja afeaturinga ku tracks z'abasajja abamu nadanga ne manager we neto limuli yakonga ayimba just ye ateka mpate ye nga yakuba just instruments so shega Lawrence nga just instruments one of the things they write the downfall of mwana mulenzi mwendwanga ni Henry by the way kwali kutandika kola ki kuyimba however bobanga establishment yo yakukuba ndingidi yakukuba nanga yakuba sigala yo oshegede yeso manu rafiki mumulaba musajja producer neno mukuyimba imba yo katono na dem production ye so Yaredi njagala okulabula dayo mu production yo obereyo okube eno sura yanga yo lumuna lumu tokyesibaako nnyo kitegedde nama watandise yo propaganda ekisiru mugenda kuleta Lutalo between Yaredi ne David Lutalo naye akayimba ka David Lutalo ne Rema Namakula is one of the best tunes and I think we bakatera we paba kagenda kuba Africa yo na si okaoka mu Africa wabula ne international wise kubanga akayimba nakawideko mu studio ne kayimba ka amanyi nnyo era njagala okusinzirawo okubuuza ku manager wa David Lutalo amanyiddwa nga Uncle I, how are you doing? Kasubiri bulungi na biro mukyala amanyiddwa nga Lizi ne Sarah obagambe mbatumiddeko nnyo bakyaliba ngabo wadde bankyawa bagambe njagala obatumirako ntumireko ani awo nene dakasugale ku luyimba oluyimba luno munnange lulimu ebinonogo by'omukwano byonna nga mbadde nkunyonyola bagenda kubanga bashootinga video kimanyi Lawrence era video eno egenda kuba efuluma anytime soon so katugibalinze tujja kuba tugibatuusako naye nga amawulire wegatwe gali ku mukwano gwa David Lutalo ne Rema ogugibayisa mu kabu atenga bataddemu buli bikantu konna so katugendera awo n'aba Club Beats nenjagala Club Beats at Home eteko ku Rema okitegedde
obeeteko ku David Lutalo basooke batukube metemu ku bantu ba bandi awo basooke batukubemukko okitegedde Lawrence tukiwuliremukko engeri ekigenda okuba nti nga kitambula manya nze King Smith nkola ne mukulu wange amanyiddwa nga Sir Lawrence ku kamera yabeerako tukwatagana olunaku lw'enkya